Oli buterevu ku Soul TV tukuaniriza era ne tukubuuzaako nti wasuutya nyabo wasuutya ssebo azuukidde ku munnyo ennaku z'omwezi 22 omwezi ogw'Ekkumi mwaka 2021 lunaku lwa balaza tubakulisaayo mu weekend abadde mikolo abadde mu bikujjuko ebyenjawulo mukuliko eyo ate tutandise wiiki empya nga tuwumbawumba omwaka 2021 omwezi gubulayo gumu gwokka ogwa Desemba ate tulabe 2022 mutya bwene etuuka wano. Amanya nze tusima Polo esaawa eno ebeera ya byabufuzi ne babukulembeze tubakulisayo mu programu omusunsuzi ate twogere ku nsonga zetulowooza nti zikwatira ku muntu waffe owa bulijjo. Twogera ku nkulakulana, twogera ku byabufuzi byonna okutwaliza wamu. Nga olwaleero tukubye tooki oba tugenda kuba tooki mu kwogera kwa His Excellency the President olunaku lwa mukaaga sawa 2 ez'akawungeezi President w'eggwanga omukulembeze n'avaayo okubaako byatangaza ku mbeera egenda mu maaso mu ggwanga Uganda kusingira ddala ku nsonga y'ebyobutebenkevu n'ensonga eya okulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19. Enkyaleero tutunula nnyo ku nsonga y'ebyobutebenkevu nga ensonga ziringa ezitabuseemuko awo oluvannyuma lwa bomu ez'enjawulo okubwatuka mu kibuga Kampala n'ebitundu ebyetoolodde ate ekireeseewo embeera y'obunkenke nga bannayuganda beetegekera okugulawo ekonome ensi eddeyo mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. President era yakinoganyiza nti kakibe ki oba ki January omwaka ogujja eggwanga lijja kuba liggulibwawo mu butongole naye ate tulowooza nti buli munnayuganda waali ng'agezaako okubaako kyakola okwetegekera obulamu obwa bulijjo ate ekizeewo kati ekya obutali butebenkevu kyandibanga kye kimu ekijja kwongera ate obaolyawo okwewanisa bannayuganda emitima. Bomu bwe zaatandise okukubibwa n'okubwatuka n'abamu ensonga n'ez'obutujju nazo ne zibanga zivuddeyo ate obaolyawo abadde beetegekera bategeka bizinesi zaabwe bategeka obulamu bwabwe obwa bulijjo ate obaolyawo ensonga ebeera eyongedde okutabukamu obaolyawo mu nsonga oba mu mbeera yennyini. President ku nsonga eno ng'agyogerako yasindise obubaka obulabula eri abo abali emabega w'ebikolwa bino n'abagamba nti bwe bataawanike bwe bateeweeyo mikono gye gavumenti bandibanga batuuse okusaanyizibwawo. Yayogedde ku surrender or perish ebigambo byakozeseza. Tujja kwogera okwetegereza ensonga eyo kyova olaba twegattiddwako amyuka omwogezi w'ekibiina eky'ebyobufuzi ekya Forum for Democratic Change FDC Mwami John Kikonyogo. Nsanyuse nnyo okulaba enkyaleero. Nange mukama wange. Buuza batulaba ku Soul TV. Mbalamusiza abasibo ne banya batulaba ne pastor namwe abakozi mwenna abateekawo TV yaffe eno n'okulaba nti etambula bulungi ate ngeri mu kitundu kyange mwensula. Yes, the TV eri mu kitundu mwensula kati nange ndi musanyufu naffe tulina TV ku kyalo. Kale. Yes, Bwana Kikonyogo ndowooza tusobola kwonoona budde. Tugende ku nsonga yennyini. Ensonga ebyokwerinda etukwatako obutereevu ate nga bwenjogedde nga bannabyanjigiriza ne bannabizinesi bonna nga bali mu keetalo okwetegekera obaolyawo okugulawo economy badde mu business ate bwe kijja nti ate waliwo embeera y'obutali butebenkevu ndowooza kirina engeri gye kyongera okwewanisa bannayuganda emitima. Bwe kiri nira sikiriziganya na General Museveni okuba nti akyatuleseeko omuggalo guno sikiriziganya naye ndowooza nadde ndowooza nekulu nti agenda kugujjawo paka tegukyalina nnyo omugaso okuggyako okutufiiriza obufiiriza aliyanga yatadde mu lockdown ate y'omwezi omulamba ate nga tekyalina kipya kijja kukyukako nnyo kiri awo. Abantu bagezezaako okwekuuma abasinga obungi bangi nnyo abagenzi ne beegemesa kakati si alwaki ekonoma akyagisibye agyongereyo omwezi mulamba tugende ne mu Christmas abantu abamu aba business batera okukolera kasente wonna wayite nga tewali akoze sente tulyanga abalinamu ettima ku bannaffe abakola business nti tubafiiriza ebyokukola namwe abandi badde balanga TV zanibadde ziranga ebirango wano wali kino tugenda kugulawo wano kilabu yaffe gundi egenda kuddamu okukola ezo na sente muzifiiriddwa. Nze ndowooza President yandibadde agguddewo okusinga okwongera okusigala nga atusibye ekitalina mugaso tekyalina mugaso ku nze.
otugamba next year nakakati njawulo sikyagiraba omwezi ogumu tegusobola kukola njawulo munene nnyo omwezi luli yatusiba ennaku 42 natusiba mmeka waliwo yatusiba emyezi 9 abantu abamu bameze n'envi abantu abamu bizinesi zonna ziweddewo abantu bano abadde batambula boda boda lero nakyoyo ku manda eri ndoza mwakiripotinga wano nimbaga lwaki kafuta mujjawo namujja kutuusa ku ssaawa wakiri 4 bannaffe aba boda boda n'akolayo ssaawa kuva ku emu okutuuka ku 3 awo basinga okukolera ssente abantu bakudduka kudda kamangu naki naye kati abantu bonna beebase luli boda boda yakozesa kumpi abantu babiri atlist abagivuga omu ng'avuga emisana mulala n'avuga obudde bw'ekiro bombi ne baba nga baliisa famire zaabwe naye kakati famire zombi zeebase emu yeebase completely oyo akola ki kivula na bano bonna abaana babeera redundant abangi ne bano bonna bali recruiting abantu abagenda bayamba okubya bombayiza okweyongera babajja mu bantu abo abatalina kibalya nekyoyogedde bwana Kikoniko ndowooza kirimu ensonga nti omwezi guno gwa Desemba ng'abantu betegekera sekuukulu n'ennaku ez'enkulu wandibaddewo akakisa akukukola business n'okulanga business nti zizeemu banaye wano omugundi mwali mubeera kati tugenda kuddamu namwe mu TV mwalifunye sente empitirivu waliwo ebifo wasanyukirwa ebisanyukirwamu ebyo mu biseera eby'ennaku enkulu byandikozeeko kasente akatundu tuno waakiri omuntu n'abikabikako omanyi kati abantu basinga bafiirwa bw'otunuulya ebifo byonna abantu bafiirwa abaali bakolamu banaabeera abafumba emmere abookya enkoko ku kkubo oliyo kyali enkoko n'ateeka wali naga nti abanayingiranga wali njabaguzanga wano ekifi nzireeka nga nkoze emitwalo gyange 2 kazibeerewo hoteeri restaurant kati saawa emu ate n'abantu bennyini abali mu tawuni era nakyo nakyogerako bw'obanga ogenda kutuuka eka saawa emu okuva mu tawuni okutuuka eka bw'oba togaddewo saawa 10 kiyinza okukulemerera okutuuka eka saawa emu ate mugenda ne mugwa mu jjaamu olumu buvuga emmotoka mama mudduke ne mugwa mu jjaamu ate ne muva mu saawa 3 kati ne babuuza nti miningi ya kafi erudda kuba n'abakwata azibuwalira okukwata omuntu w'emmotoka ku saawa 2 kitundu nga kimanyi tewaliwo addewo jjaamu ya saawa ezi kati effectively kumpi kibanga kikita kyakola gwoliise ttima nti bandibanga waliwo okwagala okufiiriza abantu abamu abakola abawa President Museveni amagezi kubina ebya covid bonna bafuna emisaala 100% bali mu bulamu bulungi emmotoka bavuga za bwereere bino tebibakwatako tasasula mafuta n'akamu kakati obulamu buno bwolimu bwobumunyumiza takutegeera bulungi akali omuntu ozirita okubeera nga tolina miliyoni 2 ku akawunti nga takutegeera kubanga yafuna 3 buli mwezi miliyoni yes bafuna 3 25 minimum 25 omuntu afuna miliyoni 25 gwe n'omubulya nti oli agenda kutunda enkoko afuneko omutwalo oyo aliweza decent takutegeera kubanga life bagivaamu dda ate bakopi kubanga balina abantu ate bakopi maye omuntu omukopi balina abantu balina bazadde baabwe balina babenganda zaabwe bali mu mbeera abantu abamu balowooza nkeera emitima gye gyafa eno gundi yaliwo yaffe yedda nti olina okufunira nti muganda waali bulungi buli mukwano gwali bulungi abasinga oyita bakyakina mitima kuba se bakirina bandibadde wa pulezidenti amagezi ate n'ekonomi y'eggwanga efa kuba sente zibadde zikolerwa kusaawa ez'oluggula ezo zonna tezikyakolebwa abantu bonna bakola katono tasobola kutunda abava mu office abalina ku ssente abo bagulanga lwaggula ebintu nga ddayeeka saawa 2 awo bagulira ebintu byayagala awaka naddayeeka kati watuukira okuva mu office alina kudduka kuddaka kati ebintu byandiguze ebiseera takyabigula kati everybody is losing naye bano abawa president amagezi abagamba nti bamuwa amagezi sibabe babamuwa ensi tebakyagiraba nga ffe tugiraba Nobody will tell me since we are going to have a dollar billion or so to me. Mudakolia billion or so to me. Meka. Tomubudi anti wali womu twaina. Afidwe kumitano nakozimo project. Izo zamwe ku project. Anti mpuli parliament inti wali wengerije bakola mbwe bati. Naye nasiga zake toto simanyi. Ekitufu sikimanyi. Bana bali mu fitina zaabwe. Maine parliament eyo nayo yafuka dia diru. Mumukola yo musaka ya mauli. Parliament ya diru. Aidha naye ndi yako basiri yakone nchitta. Bino n'abantu bonna beetakana kukwata ne tujijja nawe nekyo kya lunaku lulala naye ekintu kino ekyokugamba twogera ng'otusiba tunawo tekyalina kujjako tubonyaabonya omwezi ogwa Desemba yandigutadde abantu ne batandika okukola ne batandika okuddamu bannayuganda badigesitinga manga katonda yatuyamba tulinawo ndowooza emmere nnyingi we can adjust quickly embeera eri abantu bonna singa otule bameze envi
bajuyite batu bameze envi stress kurowooza nobeera tulina budde wandibadde okola oli redundant ozeyiika saawa emu buddeyo saawa emu bajja kukusaba kino nakiri so normally wandibadde bakikusaba nkeera ebinabina nobeera nga addayo awaka yenna ali mu ttabu talina kyatutte obudde tebumala talina sente zakoze bizinesi zafa it's not good kale tutandise bwetyo program ku macha amanya nze tusima Apollo tulina omugezi amyuka omugezi wa Forum for Democratic Change FDC bwana John Kikonyogo twogera ku obatunulidde okwogera kwa His Excellency the President olunaku lwa mukaaga akawungeezaawo n'ayogerera eggwanga ku nsonga ya byakwerinda ya butebenkevu n'ensonga ya ekirwadde kya COVID-19 oba olutalo ku COVID-19 bwana Kikonyogo President yagamba nti abali emabega w'ebikolwa eby'obutujju bwe bataaveeyo ne bayiwaayo mikono gya government they will perish. Yes sir. Ezo statement simpya kunze nga Kikonyogo nobote yazogera yagamba we find them there and leave them there which means ujja basangayo twakubireyo bafireyo bazibe bayisolo zibalireyo naye ekikulu kiri nti situation ya bomu mbinyo kugwanga lyaffe across the board teri muntu alina bwongo ayinza kuwagira kikola kyonna kya bomu naddala ng'okuba abantu abatalina musango bamwagala kulwana byammwe mugende mulwane b'amagye n'ab'amagye ebyo biri legitimate muyinza obikola muga nti naffe tugenda kulwanyisa bano tubajje mu gavumenti yes lwaki olumba abantu abali innocent bwakikola olina omutima mubi ate one day you have to pay ne bantu bakutte nawe olina engeri gy'osasula maye abantu bakimanyi nti nze nina biriifu oba nti teri kintu kyokola kibi ku munno Katonda natakusasula notafuna mpeera ya kibi ekyo kyokoze ekyo garanti oyinza okusooka ne weewaana oyinza okubba sente zayi ne weewaana mu maze oyo ki n'otukaali mu maaso emmotoka yo neetomera ayabbye miliyoni emu n'okusaba 5 hakati nze nina biriifu eyo tobonyaabonyanga muntu atalina kyakoze be batujju yes bano b'okuba bakubira bwereere tebakulwanyisa tebakulinako na mutawaana tebakumanyi lwaki bakuba bomu awo tandikira ddanga bannayuganda era akikola tumusaba bagende balwane biri byabwe eri naye tuteekamu bantu ba bulijjo abali innocent natunulira omukyalo omu nga alibayo eri mulago ng'alina bamukuba amagubu gano mulimu ebegundi fragments naye nga teryamuyamba ng'akaaba aloonya kumuyamba bambi very innocent woman ayinza okuba yali azebambi ku lunaku lwaga nti kangende wakiri mpeereze wali ebyobufuzi bwamwe tabimanyiiko nebitwogera ebimu bali ennaku zino nina kyenkoze nga experiment personal maze ennaku 20 nga siraba tv zammwe zino nga siwulira radio neemu at all ne speech ya president sagiwulidde at all byayogedde dikiro zisizimanyi kujja kukola kuba njogera gyeno gundi gye nnina nga njala kulaba nti bw'oba tolina knowledge yonna gy'ofuna eva mu gundi mu kitundu how are you ensi ogiraba otya dino abantu babeera very peaceful in a way mu butamanya bwabwe tolina kyeweeraliikirira tolina kyomanyi kijja kuhaperinga nkya nze nkibadde mu 20 days I did deliberately tulina planning etugenda okukola mu bantu ogenda oyogera eri abantu and what have you kakati tuveene Kampala nga olowooza ti bwaba badde mpuliza soti mpuliza eno neno knowledge eyo gye nnina nabali boogenda ocampaigningamu n'okukola ki gye balina that was mistake gye tukola I'm studying it personally yanjala kudda kati ku ground kakati ogenda okutuuka mu bantu eri nga bwe badde yogerako tebabiwuliranga naku talina radio at all talina tv at all kyamanyi genda wali bwadde neighbor kyamubuulidde olugamba wali kino na kino nange kyembaddeko bemba kifunye ku Facebook oba ku gundi I don't know it sikiwulidde ku mpe oba gundi yayogedde kimu kakati situation eyo ngibaddemu okuba nti you cut off yourself from listen to the radios and TVs nkirabye nti maybe those people are happier than us in their ignorance beba bakubibwe kati ate yes ate nga bebalina n'akalolero katuwenca kati abantu ngaabo lwaki bakuba bomu atalina kyamanyi nze maybe I would have been a victim
sikati yadde Katonda kubanga I had an appointment kwa IPS or CPS? IPS Jubilee building either twagitanga IPS I'm sorry the Jubilee Insurance kumpi ni Parliament I had an appointment between sawa 2 ne sawa 4 olukunako olwenyini that very day kakati waliwo yakere wange mshaya yakere waffe neighbor kakati I felt very bad kubanga I was prepared to go nine papula zenjagala madam azimpa and what have you need to attend to a neighbor not to engaging so much I was even getting irritated njagala genda ba nina appointment najukola kula kutano ate ngigwenga najukola ko muntu mukuru netaga bintu bingi nnyo kakati madam kati ayino kumpe papula ezimu natukana mpira simu tugujja ngumpe papula kabayi mudiro boogera oyita muta tutwakala kumwembala singa kitegeera yaje kumacha which is very uncommon kumbe ye Katonda wange akutasa bomu kakati madamu nagera nakola ki naje papula oluvanyuma I was late for more than an hour and a half nagenda ino saka jamu awo nempuli yangu nagenda mtuka mtauni onanga nilo busungu ki bucha ine kumutwe mvuga mpite wandige ndali kukutukere kugudi kumbe otwatukira ku avenue Rumamba Avenue ngiya CBS akundi ya CPS wajikuba around there kwigenda kumbe ndakazira hakati tuna boda baduka bum bum ngatifutuka la tuli mujamo rede tocha avamu nagenda kwati simu yange bwenti tuvola yanyigira nyo President Museveni ku kintu ngenda kwogera after this akunyumeza story nandaba CPS bum at CPS Twitter no kugetu kusedero jimanya ngenda kwa bundi Jubilee bundi nzikirirawo Jubilee Insurance yes ntuka ku round about ya Kwesi Tower zao nzira walinja mvuga motoka ngenda kwa IPS bo moment bajibanga ndi ku theater opposite theater bajiba kwa IPS really I think I was late by 10 minutes kuzibe nyinje nnyo to get there at least newe nali badde mponye my car would have vanished to parking out it was gone hakati why were you killing me nkukozeji nali nkulwanyisiza akagwa ku babom okiraba but I was going to die there Katonda siyati ya nyamba ono yakera wakana anduisa emotoka nali badde maybe sigirino wano obulamu ngasira one of the two oba both ne yanduisa wakono yali Katonda wange gwe nali nyigide na kubya madamu ne muganti musimu no Katonda ne bintu byakola olwekyo izo okunyigira ali Katonda akikukoze nenga atakuwonya ekinene okatiriza kirinti obutuju buli indiscriminate tebusosola I was going to die if I'd got there mudashika maybe 12 minutes earlier 12 just I would be dead Albado uli ku radio ne gundi yafiridemu okay akati abazikuba bantu babi nnyo bakole kirala Nobagala kwata mundu wakwate mundu agere balwanyisa bajaji bufuzi bwana Kikonyogo I don't think so yes and no ya bufuzi mubera mwero byo kufuza ekitundu nebyo bufuzi ate byabaga nti bino bitulemeredde tukole kino abamu baina ne diru zaabwe ndanga tezina mu Uganda tugundu yatubonya abonya kukira batulemesa kino katubukube okay and we don't know which is which abantu babulijjo kivola tuwa intelligence sente nyingi yaze njaba juice na kugaba na ruli wano katuli kuya Masaka negaze I want to invest money in intelligence okusinga okuteka bine birala intelligence ewonya bingi nnyo okusinga amaje goteka ne police ya bulijjo actually president Yoweri Museveni mu kyandiko kye ekyasembyeyo ensonga eyo yajogeddeko yagambye nti kati olutalo engeri gyeruze mu bibuga efuuse urban terrorism ekisinga okukola mu mbeera eno ya urban terrorism ebeera intelligence yes kyenayogera no luli osanga ndo kuba babiri kodika sebo ate yali yanafuwa mukwawo anti sabyogera no nawe babigenda babibuliriza ne babiteeka mu speech ya president ninga byaffe babikola olumusebo which is not bad I don't mind it I don't think so bali babiraba bimwe bali babikola bwe batyo nakugamba wano nga tuli wano nti abantu abalina capacity we bali tuva ngadi nga Jim kye yagambi honorable Jim kwezo sonyo muita Jim edda muita Jim gamba probability y'omusajja oli okuba nti ya the suicide bomber sinene ayito kuba mwade kisawa kikoleshi that was my thinking in the beginning yes that was my thinking when ngeji yali atambula basiye muntu alabika nti alina mweshi ugwenewe ebere bena bajja bikola ne bayina experience bayina abantu asokola ebintu bino
if they are well facilitated. That's what I'm sure. You try to DM, but you know, Musika Munganyo, ebintu ebyo abantu. The man was so fantastic the way he was talking about it. He's a police officer. Ogambye nti bamanyi bulungi. Ekibalina okukola. Ekyokukola bakimanyi bulungi. Ne balina bugayaavu. Oba tebaba wasente bulungi abamu. Bulungi nnyo bumuze bantu badde bakubedda naye nga stopping because of good intelligence. Nekati lwaki tebakikola buli ddakiika. N'ekirala nenge gye bahandling ebintu nageze ne ntunulya good immediately nga ntunulya ka clip kugundi ya Kwese Towers Jubilee ngisonyi wagita IPS nchiku Jubilee era IP building yes nebe dada obugayaavu obuli mu security bomu yakakuba bweti security etuseewo oli agiye gundi eno zikiza omuliro fire extinguisher azatandise okuzikiza omuliro I think that was very dangerous. Mandibanga mulimu bomu enda. No, someone suppose ababomu olumba kuba bomu bbiri. Yeah. Ojukira ku towers izo zwakuba mu America. Twin towers mu America. Lwaki kana kubensoka twagira abulunyi banako zitula bali babitula ku TV bwe bat live. Mwenye yokubiri yajjanga tukyalaba live ene soka. Ne kuba. Abakuba bomu bamanyo kuba dabo. Asoka na kuba ne mukungana n'abongera endala. Okay. Kubanga abantu bano balina nnyo bagala nnyo okulaba amangu. Shani badde teeka ewakuba bomu mwena wali muntu alina kujjawo. Yagwe okula wakiri tiya gas kuba tukubeno mugundi ali bedo wakya kubawo naka temujja wano mujja kwetira bwerere nero munaje nazikize mu baya kuzikize motoka ye emotoka ekutwalira obulamu ya kitofu you can lose your car no katonda ja kuyamba otambuze ebigere those yali mistake yes very dangerous mistake wewe na bagenda kuyamba bana abakubidwa bomb ku CPS bali bayamba nya abantu abakubidwa bomb and what have you that's not your work go civilian at I trained okay ebayino kibulira aba it's not your work. Don't come away near. But the Libya Vamu Musai, Linda bari professional. But Jama Muyambi. Koja kudda wali, wali obomu ewe yasala ba desigadde wali, ojojiri nyeko. Oya kuyamba muganda ani so wasoroti Apollo. Ojoli nyeko bomu kwango ya kuyamba Apollo. All those things are dangerous. Reaction esoka kwandu bade kudduka kuva kusi. Ati yatugerekera. Bwe bomu ebe kubi. Botuko jiwulirira bwe batecha kubi. Yeah. Those are small theories. Sasi buuliranga libwatuse. Libwatuse. Kigenda kuti likubye. Bwe terikubye. Oliwonye. Nene liddako lino lisobola okukola ki? Okukuba. Chovolaba kati ebe benna government yandibadde biyigiza abantu. Ne most importantly. Ndoza chovola bagamba nti sasi bwe likuba oba n'owulira ekibatuka kawansi. Kawansi. Balina okuberi okubiri. Nelikutta. Ne bomu zifaanana. Bwana Kikonyigo ina kyoyogeddeko nti ebitongole by'okwerinda eby'eggwanga Uganda birina obusobozi. I believe so. Capacity. And I've said it many times. Twogere ku capacity. His Excellency the President yagambye nti bana batujju bakoze ensobi era ba miscalculatinze nti bagenze okukiddamu kino ekyokulumba eggwanga Uganda nga ejje lizimbye capacity n'ebitongole bizimbe capacity tuzimbye infrastructure omulizi cameras zino byonna n'ebirala okusinziira ku kyeyategeeza parliament mu 2017 ensonga ziri 12 ezeyawa eri parliament mwali kuzimba okuinstalinga cameras mu bifo ebyenjawulo bwe bityo era president nawunzikanga agamba nti nga bwe nkugambye nti buli ali emabega w'ekintu kino omulundi guno si wakuwona ati kakati ate n'ekirala Bwana Kikonyigo observation yena ndagadde okule ku chronology eya investigations nebe bazenga bakola mu kulondoola abaana abatujju simanyi oba okiraba nti oba waliwo ekyenjawulo nti ogenda okulaba nti ono bamukutte okuva eri kulumbe lwa Lokech nti okuveeyo gye bakwatira oyo ogenda okulanga baze bakuta ono ate bamututte eno oba bagenze wakokola search ne bagenda okusanga nti basanzeeyo bomu n'ogenda okulaba nti ate bakuta ono tolabawo oba oliawo nga waliwo ekyenjawulo ekipya kati n'obwangu mu kunoonyereza n'okukwata abo obaoliawo abateeberezebwa tusooke ku ekyo kasubire nti be batuufu efficiency katusubire nti be batuufu that's also another issue ne tulaba mu bwangu mu kukola anti kakati ffe kyetwagala end result nga bannayuganda tetwetaaga process yaabwe okay for baina ali inquisitive fe tutulye nnyo process nze naawe naye omuntu wawe ojjo munnayuganda kyayagala dembe lyekutambula nga bwayagala president byagati kati banokoze ensobi ne bakola attack ebyagumya abantu nobagumya nti kakati kyemufayo ngenda bikolako naye ono yafiiddwe omuntu we yetakyadda okiraba kakati ne bwonombuulira otya nga nze muganda yafiidde mu bomu
watu olina kyombuulirayo nze nganze muganda nga yafidde mu bomu kati omulimu gwe kulaba nti ebyo nebenda tebibeerawo tunyumize nti tulina efficiency nga tewakyali eyitawo nawiddaga kasonyeko samuya wano nti yagende bajja kuleeta ne kamera zino baziteeke bomusensa singa mu America tebakyakubayo ina tekinologi oyo gyogenda omugula waliwo ndowooza kati yagala omuyingiza ekitimba nti ateekeko bayiseeta muki ku cameras nti naayitawo n'ekisawo nga kiri mu bomu kamera ng'egiraba singa wakyaliyo bomu e Bungereza MI6 oyinza ogigeraageranya zino ezaffe ISO ne CMI omakyogereko konyogo bwe kibanga kisoboka okuba ne cameras ku street singa bomu singa izeyira abasajja buno bukyagikuba bomu buno bu Palestine MI6 KGB naye technology weeri kikonyogo eyekifuuka tugambe ekizimbe ne bainstolingamu ebyuma ne bisobola okudetectinga bomu mu kifo ekyo around yawo but we don't have that money even if campus was so bikola yo wali nga ye those one maybe can be done nibatamula n'obugundi bwabwe ne bubanga yes naye kati Uganda no sente no zijjawo nazo okuteeka obuteesi buno bukamera obutono buno obuli very cheap kyatwalira myezi na myezi nga tukaba tusente tutuzirina n'ekisinga obukulu abantu babenga bali happy mu ggwanga lyo whereby these people have nowhere to recruit from bwebaba the message that to recruit from anybody bwebaba the message that 70% tekisinga obukulu abaana abenga just alitoka ofuna 15,000 olunaku oyo komugende kwate ekiguli kino ogende wali nkwe mitwala abiri akitwala akanti sina kafa nja kuzikola mpola nafunye ate n'emmere nyingi mu Uganda so abantu ba Uganda tebali so ndicho vana newunya nnyo okuwulira nti mu Uganda mulimu suicide bombers balina kubeera mu nsi ndala Uganda tebali desperate they are not desperate to that level batono nnyo naye ate ebeera desperate ebeera indoctrination byombi kuba byanjawulo ne desperate nkwe good example desperate abasajja abalumba America mu biri mu gumu Bin Laden ne banne bali graduates bali sibavu ngera yali mu Tunisia yeyo cha bwe yali graduate ngawo walabo omwana e Masaka bumulimisiza okufuna boda yokka neyokumako omuliro ayekumako omuliro ekyo bafuna chance nti omugende kali police station eyo njagalo gimalirewo awane offer gitwale bomu abakubire bwerere nga tumuwadde ne 10 kubanga already bagandide boda ye ayagala wakire giremu nayo kifo gy'okufa yekka yeyo kyeyekka omaita bomu ajeteekako agenda kizimba kitanyo ne boda yefiiremu kati abo abali despite mu ango emwe bali mu Uganda lockdown eresa abakuba abasimayo bakulembeze nti batambula mu bantu bali bubi people bad love bali mu sense of hopelessness tasubira kudda ku mulimu kwani mukama we naye yagwa amasomero gona amamuge bali beera mu wakya supply nga yemmere gona gali mabanja bakatunda kati yali ajja kasente so sibudo nazafa taina hope taina nimiro olinga ganti Uganda kati environment eri fertile for criminal not ndire kubanga katonda yatuto okay indexation party jam kubanga by nature Uganda katonda yatuyambako lwaki natuwa emmere nyingi naye tubeera mu mbeera mbi etya somehow omuntu ayita okufuna akatonotono kalya I think it's one of the few countries in the world where you can say get some free food for a week nga tokoze ekintu kyonna nojja wakiri waguno mga Apollo sina kyendya ekwate kiwago ogende musenda atokifuna you have to work for it kati Uganda ati tukyakirina kyekiyambye bano abakulembeze otutulako nga bazanya buzanyi kuba wakyaliwo emmere there's that food naye ati n'aba despite we bali yewola sente mu banka enyumba ye bagitwala obaka boda ke yewola sente bakatwala omuganya okola olweggulo sente zidona nanyini boda ali kumpi kakwata bole myezi mukaga ali desperate we bali banji it must be answered quickly ne bantu batulyako ango ndale mu yokka n'abantu benyini abanyigidde government olwokubate bo balowooza government yebaletedde obwavu ebya covid bali mind covid yatuletedde obwavu luli naye kati abantu batanga kiva kati government eno yetussa obwavu lwaki tetugula netukola kati okuba kyawo okwo ne walaba omuntu ng'alina byatwala omutima ogenda okumulopa ku poliisi gukendeera kati bwe banamanya baba bakuba bakube
akijjukira nkeera nti bayinza okupiramu ne muganda we okiraba naye nga kino ababa bakuba babakube relationship eri wakati wa poliisi n'abantu efaanana etya mu covid abantu abasinga n'omugaso abantu abamu tebatamanyi abamanyi buli kitundu kyonna mu Kampala wano mu Uganda ba boda boda wa boda boda akola awo amanyi abantu bano bonna abasula wano yes era omuzayi wagundi ludda wagenda wali bwoti bampa 10 nkutwalewo which means ne time gyatambulaje mwami tanakuddo tanya bwerere okiraba abikugamba wa boda boda kati womunyiza nabanga taliya anakuwa mawulire gwa police okiraba watu ofunye mawulire toyina intelligence amawulire ogajja mu bantu abantu basanyufu ekimalo kuwa mawulire ate bakwesiga atenga intelligence eri key security bakwesiga kyekikulu toyina ngeri gyofuna intelligence ku bantu nga tebakwesiga. Government ogambye ndetekwa kukola ki mu kiseera ekyo okulaba nti enyweza enkolagana n'abantu ababulijjawo in the short run. Kati first of all katika police omulimu gwa police kuyamba abantu police ezimu ezebweru naki yani badde kulagira wolaga ndi what have you ne kati wa boda boda okulaba wa police nga alabanga omuntu ageno okumukwata amujje mu kyamujjamu not as a friend who can even advise him tugulira wayo munange daye kamangu todde kola ensobi eno kati omuntu gwesinga mugamba kati guni ngusonyi wayo genda todde kola ensobi eno ne walaba omuntu omukyamu kijja mwangwira okugenda wa police oyo kwalaba nti alinamu omutima ogw'obuntu ne kati police badde bagikozesanga yo era kukwata kunyiga bagiddukeko tewali mukwano nze nina omukisa ng'omuntu saakulimba teri wa police era ndoza lisi yampisiza bubi in my life maybe because I'm assertive teri wa police era ndiddeko nguzi nkyogera ku mpewo in life teri wa police era nsabye sente nazindi yako yes kati ngugaite yes in life kakati maybe because I know my rights the way I approach them banina manyi chokola what have you ne kati abasinga obunja abantu bonna 99% bwala wa police amulaba negatively amayanja ina chanjagaza yakuzijako kino yero akimbala baba bakubi mundi ino kuddawo bwe kitakolebwa ekigambo kya president nti tugenda basanga yeyo gye muli tubasanyeewo disadvantage kwa abantu bonna olawe bakutte kyeno mu yavudde Kenya waliwo bana abawana nzabazawo bonna bagamba nti bakutte ba Uganda kikunyumira nnyo okulaba nti banna Uganda onakuba mu nesas no nakuba mu nesas mwenane mwetta nga all of you are Ugandans is it painful? Yeah, it's painful. Nti group emu eri ne kuba ginnayo mbakutte mbakubye mbanyize nenga bonyeka nabo banna Uganda goyino bafuga bana bo yanga bana baba akoma ona nko kutabuka nko kubba ebintu by'abantu ku kyalo ozo musali abango musango nti mutte nga wo kati president alina okujjukira bano bonna bagamba baana be aba ADF nabo bonna babe era alina responsibility ng'omuzadde okulaba bana bajjemu omutima guno omutemu guno batandika okufuuka abantu ba bulijjo abaana abalungi bakwatagane baana bannaabo ba Apple abatalina musango mulimu gwe nekiba kyetaaga kubayita ayogere nabo he has to choose ba ADF basa abantu ne batuse ku level ya koni beyatta akone yatanya abantu kone yafumba n'abantu bakola ki kitegeera kusala k'abantu emimwa abona cyalibuna repeat one obutoe hakati oso okufuna guno bagende boogere naye wadde gutuyogere naye direct londa y'abantu banga simanyo gye bali entegekezo bwana Kikonyogo tunudeko mu history zaliwo ko mu kiseera ekimwe mabega ke era abamu chuva nawe bakoma actually yes baba amnesty nono go baga police go yakutte ate ne mutta is one of those people amnesty ono Sheikh Muhammad Chirevu wena ulide ndibamwa amnesty bwa ne president bu yakyogedde ba Saudi speech ya Musonyiwa for the first time one of the first step uzimuna kunzuulira kuno I was a bit busy sazi ulide bana limbadde na block off ngasaa kuulira bintu byonna I wanted to rest a bit naye ekyo abantu abo okozoto kulaba nti bavayo mu ngeri yonna olaba America ekizo okuteesa n'aba Afghanistan which was a bit shameful akuba bamanyi yes shameful to them tibagenda okulwanya balina amaanyi mangi nnyo n'obusajja bubalemeddeko kati wange kifo ky'okungera okutta gundi bana basajja katubaleke babeere waabwe tufune exit yaabwe
ennaku ze tukyawulya muwulire from Afghanistan. Afghanistan ninge yaterenkera muko katono awo. Tolaba kati oyinza okubanga America yali egitawanya n'ogitawanya surprisingly nga bali abantu yembeera yaabwe bo gye baagala okubeeramu. Okiraba kati abana bano ADF baani olina okunoonya gundi bbiri abagaanye you fight with them. Bw'oba olina gundi ey'okugamba nti osooka okwogera nabo olaba bayogera ne Kony. Of all people Kony natulaba waffe ali wa Prime Minister Lugunda ne gundi naye ali wali Beti Bigombe baani. Yes, some of these people even kati bano bokutte you can even use them as emissaries. America kikozesa ne kwatia da mu action ate eventually ne kuyingiza mu gundi ya ideology yayo ne kusirika no tanko kubeera negotiator. It is also possible. Numuga kati wetukute ekifo gy'okubatta kati mudde tugera balondoola mugende mu kuyege bannamwe bonna bwe mumanyi bave mu bintu bino. Babiveemu. Tulina n'abaali abajasi bangi abaali balwanyisa Museveni ba Moses Ali bandi bonna tebali mu gavumenti bwekyeru. Tebali mu gavumenti baali balwanyisa gavumenti. Ekyeru kati gw'omusinga okubira NRM akadingidi. What's the difference between ekyeru and the ADF? What's the difference? All of them are killing Ugandans. Awoli yaleta bali batabantu eno mu Burundi. Awoli yali mu foba ndo. Batabayiro sizi bonna bamalawo. Eventually yadda mu government. Kati nekyo kyetagisa kufukamira. Utaasa abaana bo. Watu wali akulaba mu nzikiza fukamira. Kyekaseera. Wefukamira. Wefule dango wa wansi omusu atategeera. Oli agayite ena muwangu tiyaze ndegayirira. Sabalwanyi afukamire. America is the strongest country in the world. Is it not? It is. Yes, ono kusanyawo ekitundu kya Afghanistan nekiteeka ku ttaka. Yes, superpower. In 1 hour. Naye oliwo otuuka n'ogamba kiki engenda okufulamu kiki engenda okufiirwa. Bwe ntaasa bannayuganda babeerawo emirembe. What do I lose? Oza Museveni ogenda okwogera bano bonna bakoni baani. Kyali kimuganda kwebaka ena Kasero. Kyali kimuganda? Naye yagana n'okutaasa. Sabalwanyi bw'oli ekyali kinakola ki? Sabalwanyi the best general in the world. Yatalwana ki? Entalo. Yateesa. Ewika jeno yagala okulwana ki? Soul TV program munye kumacha. Manya zetu simapolo tuline miuka omwogezi w'ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Forum for Democratic Change FDC twogera ku era twanu tukuba tochi mu kwogera kwa His Excellency the President ng'ayogera ku nsonga z'ebyokwerinda n'ebyobutebenkevu olunaku olw'omukaaga akawungeezi nga ayanukula abayeekera byonna byebimu abayeekera abatujju ba ADF bagamba nti bebamu abali emabega y'ebikolwa bino eby'obutujju ebigenda amaaso mu ggwanga Uganda n'asindi kuba kubalabula nti bwe mutaaveeyo ne mwewaayo eri emikono eri mu mikono gye gavumenti tujja kubasinkana eyo tubasaanyeewo bwe mubanga temukikoze neera n'abategeeza nti ne bwe munaabanga mwewaddeyo mujja kuyita mitendera egy'etteeka ekyo tekitiise abaagala okuvaayo kyo bw'oteekako obukwakulizo ku Amnesty eno gy'okoze mu lwatu ate n'oteekawo obukwakulizo nti neera mujja kuyita mu process ey'amateeka mudakiika emu then twanukule nekiri bwana Kikonyogo ekya abantu batandise okwemulugunya nti waliwo enkola ey'okutta ababeera bakwatibwa mu bikolwa nga bino nga bateeberezebwa okuba nti bazza emisango. Kakati bw'obadde okuba bomu and what have you ogenda okuvaayo president mu mateeka tasonyiwa musango mu constitution ya Uganda ayinza kukusonyiwa kibonerezo. Therefore ndoza kyabanga balina okuyita mu mateeka wano simbadde mu gundi nakira ndi what have you natuka ku level eyo gundi yebayisa Amnesty gundi eyo gye bayisa act mubonera otherwise ogenda mu court criminal charges prerogative of mercy prerogative of mercy bijja bajikuwa maze kubaza kusalira musango mu court nene ya Amnesty waliwo procedure gye bayitamu bogimalirako tubakyasobola okutwala mu court eno ya bulijjo ebanga double jeopardy kati awonera tutoyita gadi mbadde nkuba bomu kakati president ansonyiye that's the end of the story no it can't work bwensubira mu mateeka therefore process ndoza gyategeeza naye waba agyogera ate ebanga etiisa n'abantu zitemujja ne munajjeera ajja kusooka mbayise wano I don't think that's right. Nekirala waba wali omuntu gubadde Amnesty kati ngoyo kirevu nabuli bali bamudde Amnesty ate bw'omukwata ne bamukuba amasasi kitiisa abalala abandi badde bajja kufuna Amnesty
nange nkyeba nankola nga kirevu after some years. Ekyo tekitegeeza nti oba oliawo alina kye yakola Muhammad omugenzi ateeka okuba simanyi manyi sirina intelligence yonna I'm a layman like you kati simanyi kye yakoze naye kusinze manyi TV zammwe zino kati technology yatuuka wala nyo TV yadeeraga they eventually they put it on wound ngeraga abwana nga boogera simanyi taata bayadde baati ne bwatandi what have you bwomala okukwata omuntu nga subdued don't kill that person. No, why na kesi kasomo mukwata nga takyaposing a danger. We need him badly. Ajeko ne mukote tutwalito n'omusajja yali atta abantu esi nange mulaba ne bali bateeka okutta abantu bamusenteesinge mu kooti tuwatta abantu bwe bati bakusalidde gwa kufa. Gwe president oteeka omukono nti ono ye simusonyiwa. Bamuteeke kalabba ensentegeeti bamutadde kalabba. Naye ate bw'omukuba kakati tutaalikwa obutategeera anana kuwa amawulire ge weetaaga agali inside ng'ono yali badde agakuwa afudde tetubitegeera bulungi yetaaga more explanation from them. True. Ne explanation nsobola ogikuwa poliisi gye yatuwadde. Poliisi egamba nti Sheikh Muhammad Kirevu yabadde ekisooka amaze abadde alondoolwa bw'abadde yenyigira mu byokurecruitinga abagenda abayingira ekibiina kya ADF. Sagala bawa kanya kwetu kwa simanyi kituufu. Mukwatibwa ya resistance handcuffs. Ogezaako omusaako empingu n'akola ki? N'alwana n'atayagala bamuseeko empingu. Then kumutambuza omutwala ku patrol n'agezaako ate okutoloka kuba mukuti kyekyavudde bye biga ng'aliko empingu eyavudde mu poliisi ng'aliko empingu already awo tetumanyi ya resistance empingu ati kati bonna banga ate bw'olaba nga coincidence esusse waliwo n'omulala era gwe baali bakutte baali bamutadde ku patrol emabega naye n'abukako n'empingu ze naye yagera naye ne bamukuba kati coincidence eyo professionalism eriruddawo omuntu gwe mutaddeko n'empingu naye kiba kyetaagisa muze omuteeka gundi enjegere ku magulu n'aba nga takola ki n'abuka ku mmotoka adduke ng'aliko empingu adduke ku high gundi trained police officers. Maybe the officers are not trained enough. Really? That's it. Maybe. I don't know. Omuntu atuko kubanga ayina empingu taata. Officer waffe andibanga bolyawo ng'obunafu bwandibanga wala leyo nga mu kunoonyereza forensic bikyebyo. Naye mu arrestinga. Anti tugamba. Anti bw'omala okukwata omuntu n'omu arrestinga nga talisinze n'omutta, that's murder. Subduing a suspect. Yes, that's murder. Kali nojja n'oteeka gundi n'onkwata tugenda ffenna kubo n'onkuba n'onzita. You have murdered me. I'm not sikutawaanya onkutte bulungi ontwala sikutawaanyite kati anyway ekituufu kati we can't not twabaddewo abasinga obungi naye kirabika bubi otugamba nabadde mukutte by statement jompa ate nageza okuntuuka nga nageza okutuddukako nga mwageza omukwata nga might we are going to arrest a very dangerous criminal suspect very dangerous ne mumaze okumusubduinga alina okugamba nti yadde atuddukako waliwo ebibuuzo tutula bitegeera bulungi fe abantu ba bulijjo they need an explanation. Eddakiika eryemu ndowooza obubaka eri way forward tunula mu kamera wali way forward n'obubaka eri abantu aba bulijjo kati mu kiseera kino. First of all abantu ba bulijjo tulina okwekuuma nga bwe tusobola okuba nga tusigala tukyali balamu bwe bagamba nti abatoyita abapoliisi ne baba bakulimbye mu piriyodi eno sooka obikkirize bakuba bomu togendawo kana akajanja katwali bute kyali nnyo ogenda okulaba ekiriwo mu bomu togendawo bayinza okuba bomu ey'okubiri n'okola ki n'ofiira bwereere. Ekyokusatu and most importantly government President Museveni yandibadde aggulawo eggwanga abantu bali desperate batunulye embeera y'abantu bagende wansi kuba President Museveni ye kati ali mu State House tamanyi na kumanya nti waliwo omuntu asula nga talidde kuba bo mu State House olina kusaba obusaze obandi ennyama obandi egundi gosala obusaze ne bali abatalina basic tasobola kufuna kajanjalo kaliisa mwana we ku kawunga okitegeera abo olina obbatulya mu ngeri enjawulo recruiting ground wano gye bandibadde bafuna abana abali dangerous abakyamu gikendeeza as much as possible zaawe omukwano wakati w'abeebikuwerinda n'abantu babeesigedde abantu bakolera ffe tebajja tutulugunya kikonyogosibula mbeyanza sebo mukisa gwompadde neyanza ne pastor atandikawo radio pastor Bujingo namwe mwenna abakozi ba wano sebo mbasaamu ekitiibwa kale
Ali ku Soul TV program munyo kumacha enkyalero bwetu bwetambudde tubebaza okuba nti mubadde naffe emboozi yo ebadde kyagendera ddala masona yakadde katwongeddeyo tujja kubanga tukomawo lunaku olw'enkya katusuubire nti byetwogedde obaolyawo olina kyofunyeemu kyopiikinzeemu nekyoyizeemu obaolyawo amayinza tusima polo nteeka okwebaza mwenna ababaddeko omukutu basiibule nti musiibe bulungi ate tugende ewa Jeff Mugerwa twali mu kitundu eky'ebyemizannyo mweraba